Alhamdulillah, that is doctor. He's trying to do a bit of exercise. Atambulai ka, terino mwa muliko. Mulaba terina wa yekute. Alhamdulillah, ongelo musabira. Ongelo musabira. This is kawangu. I'm going to go to the next one. There are. Umuntu Abadde akola emirimu gya corporate social responsibility. Enteekateeka ze tulina oba information ze tulina okuva e Nairobi gyafiiridde mu Aga Khan Hospital etegeeza nti enkya wakati w'essaawa 7:08 ennyonyi ereeta bodi ye maiti ejja kuba etuuka. Mumanyi movement from Entebbe clearing here and there chinzo okutwala mu essaawa emu oba ebbiri. Bwe banaatuukira kye kigenda okuditamininga nti tujja kuziika Sande 7:08 gwennyini, emikolo gijja kutandika ku 5:00. Tujja kukwata obudde tusaba abanajja n'abali wano n'abanajja tukubagiza mugoberere amateeka ga gavumenti, SOPs, social distancing ne sanitizing. Obulwadde gye buli bungi, naye njagala okwebaza bannamawulire. Mwebale nnyo okubeera abeesimbu, abantu babadde babikamwa mu Kibirige aba social media, naye mmwe bannamawulire temukigezangako. Mbeebaza olw'ensonga eyo era ne mbasaba nti tutambulire wamu, newankubadde avuddewo abadde mukwano gwammwe, mubadde mukola naye mbamanyi muli bangi. Abasigadde wetuli tujja kutambula era n'emirimu gye gijja kweyongera okugenda maaso. Mbebaziza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tujja kumuziika enkoowe nga bwe yalaama, gye twaziika maama we ne muwala we ne mutabani we. Enkoowe Hoima Road yagula limba eyo eriko eka nga 11 ezikiddwamu abasiraamu bangi, naye yasalako ekitundu mwazika famire ye. Bintu ki byemumanyiko byakoledde eggwanga lyo? Bingi nnyo byakoze. Abadde musuubuzi y'omu ku baasooka okusuubula essente mu myaka gy'ensanvu, abaaliwo mu biseera ebyo bamumanyi. Abadde musuubuzi w'amaduuka, yagenda ku mwekizayo ate n'akomawo. Bwe yakomawo y'omu ku baasookera ddala okuleeta used vehicles and motorcycles from Japan. Nti mwe bennyini mwamukazaako erinnya lya jjajja wa boda boda kubanga yaziintroducinga mu Uganda. Hotels, he has been mu hotels. Hotel Africana e Kampala, Hotel Africana e Zambia, Hotel Africana e Moroto. Era nga tusuubira kibadde mu pipeline okuzimba e Pakwachi na Arua.
nsuubira abanadda mu bigere bye bajja bikola ebyo byonna. Business trip e Japan. Nawulira omugongo nga gumuluma nnyo. Bye yali agenze okukola n'abisazaamu n'agenda e Thailand okumujja okumwekebejja. Bwe yatuukayo ne bamugamba nti omugongo gumuluma kivudde ku cancer, prostate cancer. So ne bamuwa omwaka gumu. Mungu yamanyi amuwangazizza gibadde gigenda kuwera myaka 7. Twebaza abasawo ab'e Uganda abamujjanjabye. Waliwo ne professor we US abadde ajjanjabirwa Germany, abadde ajjanjabirwa Israeli, abadde ajjanjabirwa ne Kenya. Na wano tulina omusawo Dr. Kuku akoze omulimu munene nnyo, tujja kumwebaza. Naye nga mu kyekyo eky'okujjanjaba, nja kwebaza nnyo bakyala be Hajat Sophia ne Hajat Hawa. Tebamusuuliridde, tebamwerabidde. Nja kwebaza nnyo abaana be nga bakulemberwa Ali Kibirige, mutabani we Haruna Muwanga ne Jamiru Muwanga yaliko partner with them, n'abaana abawala n'abalala bonna ne bannyina ne baganda be, buli omu amujjanjabye. Nja kubebaza bebale nnyo bebalire ddala. Omuntu bituuza nti tetujja kumuzaawo ayagadde industry eno okuviira ddala nga itandika, twakomodetinze ku hotel ye nga atuwa discounts ebintu byange. Bw'oba olina kyensobeza kuyita n'akubuulirira ayagadde discounts. Omuntu awulira nga wakoze oluyimba n'akukubira n'agamba nti research akayimba kalungi kati nga bwe nafulumya akayimba konkulu. Yali Nairobi mu ddwaliro n'antumya essimu bw'alina kiro 7 naga akayimba nga kanyumidde nnyo kano. Covid bagwa tunaakakolera show ne mugamba Haji katusabe Mukama. So fiddwa nnyo ensonga nja kumwogerako ng'omuntu omutandisi w'emirimu, wadde omusajja omutandisi w'emirimu kyakulabirako nnyo era alina n'akatabo singa osobola ogenda ku Afrikana n'okagula n'osomako kalimu ebyewuunyisa biki ebyewuunyisa bingi naye kyasinga okuba kyabadde nakyo nti abadde mugagga naye nga bwojja gundiyo olevo yo mugiya mwakuhandolingira otegedde tatadde okulaga nti oba oli wa wansi n'abantu abalala bwe bakolwa bwe bandikoze wabula ye asigala ku levo yo kukolaki ekikusumbuwe ekyo kale ngenda kukihandolinga tofaayo kale genda olabe ajaruna akuhandolinge genda olabe saala akuhandolinge namukubira kasimu kitalo kweyo kyeyange yasembayo yaliko era yali mulwadde mugongo naga ngenda kwewalimirangi nsaba yampita a day before nanga nsaba kunyimbira akayimba kankutembere manyi kabaka ajja kubaawo era gwogenda ogwewandyagadde okuyingira yokka naye nsaba nange onyingireko kalimbaako ompite ompite abantu abo waliwo abambika nti nafa waliwo aboogera nti nafa njagala ompite nzije ku stage balabye nti sinnafa bwe ndiba nfudde era bajja kumanya nti nkoze eki era kyetwakola kyennyini yajja ku stage kalimba bintu kayimba nazinamukaawo naba ku stage. Ntwala omukisa guno okusaasira famire ya Haji Bulaimu, abasiraamu mwenna, abaganda mwenna, bannayuganda mwenna, abakozi be, abakwano be, bamemba ba Africana Health Club, okubasaasira okufiirwako omukwano gwaffe taata waffe ate ffe kitaffe mu business mentor. Mwalabagana mutya n'omugenzi Mazebanga nga tukyali bato twajjanga ku Africana awo
Then oluvannyuma lwe twamala university ne tandika okukolerawo ebivulo nga byepishoza kwe tuzikolerawo ne bamisaaki ne balutaaya ne bakamiliyoni so nefuuka venue yaffe ya VIP. Oluvannyuma twafuuka bamemba ba gyimu ye gye tumazeemu kati emyaka ndowooza 10 n'okusingawo abamu. Yeah, so twafuuka family. Yeah, tetuli bangeye, tetuli Baganda naye tuli twafuuka bandeemu gye tuyita BMK Health Club. So okufa kwe kutunyigiriza nnyo kubanga y'omuntu abadde afuna obudde n'akubuulirira n'akugamba engeri gy'oyinza okukola mu ssente engeri gy'oyina ozikwatamu osanga nekyobukodo y'omu kuba kinteekamu okuba nti wontuukirako siina wadde ekikumi kyenkuwa wekyo wekiri amawulire gano gatulese wansi nga wondabye ntudde ku ttaka bye mbadde nina okukola mbirese natuuse wano nga n'ezipusi zisibye. Ebirungi byakuba nti musajja mwetowaze ate ayagaliza ate akubiriza okwegatta ate akubiriza n'okukolera owamu nga bannayuganda ate asasula omusolo ate ayagala gavumenti ye. Yes, tubiteeseewo mbikulidde yes kubiru yange ye kubanga tumusiibula embaga yeesembayo era nawe bonaaba olina embaga nja kukuwa embaga yeesembayo kati nawe bonaaba olina eyiyo esooka anti bonaaba oyagala mu bulamu nja kukuwa ekikulu kye munyina kiri kimu mubeera n'abasajja kumi kati osobola kukola mbaga.